Police twagala bwenkanya watali wadde kwetiririra wadde. Uganda Police twakubira wane simu fa abantu ba bulijjo ne tubakubira ndubaga police tulina obuzibu ne mutugamba mbu tewali mafuta mutuweyeza amafuta ne tujja tulopa emisango ne mutusaba amafuta waba ujesi okwekalakasa kuba kwa katandika katono nga lefe tulina kumanya nga police mwaguse dda ne mutabasaba amafuta police nedda twagala omuntu wali okwekalakasa kulikuni mubakubire basooke baba wa mafuta awo muba mugajjewa ne muna Uganda nakuba afunye ekizibu ali mu kibira bamulumbye waka ab'ebijambiya akube essimu mukanya kubuuza mbwate ochegeera baba baka ebintu bya bana Uganda ajja okukola statement agamba bane mudduke mulete embwa za polisi mukanya kuwoza simanya tetuyina mafuta. Nedda baba police tusaba bwenkanya twagala okuwulira obwenkanya nga mugenzo kwata konyi musooke mumusaba amafuta umugambe konyi leta amafuta mugendo kwata aba ADF nabo mubasaba amafuta okitegeera nabo mubasaba amafuta kubanga lwakife mwandi tusabye abantu bawasa amafuta ate bali ne mutabasaba mafuta ekyo kinnuma nze tali kinnuma nga police buli lwe mugenda magere buli lwe mugenda ekavule kusima ku nuupu nga temusabye mafuta kyokka nga ate olaba nga mukulu Bobi Wine ayinawo at least ku kasente nene muddira omunaku atalina kyakulya ne mumusaba amafuta Bobi Wine temumusaba mafuta lwaki temumusaba mafuta ate yasobola okugabawa naye ne muddawo tetuyina mafuta naffe tetuyina mafuta police ntwala omukisa okubategeeza nti banda Kampala baavu tebalina mafuta abe Masaka tebalina mafuta Bukomansimi nabo baavu tebalina mafuta abembala tebalina mafuta bannange mutuuso tambuza ebigere era bamutakola ku nsonga eno mugenda kutambuza ebigere naffe tetuyina mafuta Katone wange nze Isaac Uganda ate nsaba nga mumpita okunnyonnyola ku bino byenjogedde mumpa mafuta mumpa mafuta basebo sigenda kubawa wadde mafuta wadde n'akamu ekisinga okwewuunyisa kati wano ku byenjogedde temunsaba amafuta lwaki ate temunsaba amafuta ate kati nze nga nze gwe mwandisabye amafuta nze Isaac Uganda baneebo batuna subscribinga ku mukutu gwaffe YouTube genda muteekamu Isaac Uganda comedy and enjoy